Wewawo mukwano gwange nzinange nkusimye nnyo olw'okuba nti okyatambudde n'olutimbe olwa KSO akadde akawaka kalinga kano buuka sanga luddawa kakati nno nzikiririza mukwano gwange tukakozese bulungi ddala tusobole okuba nga tukutuusaako byonna byenkakasa nti obyetaaga nnyo kubanga obimanya obudde buno njatukkiriziganye malukutwalako mubasajja ab'eggwanga la Russia omulimu bo beewaana bagamba tugukola bulungi babuuza nti abaaye aba Russia kiri kitya mu Ukraine emirimu gitambula gitya bagambye alhamdulillah babuuza omusajja lwaki ate owuza alhamdulillah oli agamba nti emirimu gitambula bulungi tetutoma buli kimu kati kitambula kinnawadda bababuuza lwaki banukudde nti gw'owulira Zelensky ayogera ki kati olwaleero konze owaayi katumale okugenda yoko tunoonye Zelensky nti wamma ki ky'ogamba kubanga aba Russia baliri bagamba alhamdulillah kino kye tukoze eggwanga erya Ukraine alhamdulillah naye nga mugamba mutya bakyaliba ng'ekituufu kiri nti abasajja bakubye bannaabwe era eyo emmundu gy'owulira ey'omutawana gye bayita Himars leero abasajja aba Ukraine bakitegedde nti eyina weekoma naye abasajja bo balina ebatandikira mu kubanga bagizikiza kati njagala nkutwaleyo olyoke otegeere akasambattuko n'ensiitaano y'abakirimaanyi nga bwebadde naye nkyalina essuubi nti mukwano gwange oli bulungi era bwe kiba nga kyekyo mukama katonda twongere ennyo okubanga tumwebaza olw'okuba nti akunkuumidde agamba atya Benson tumukunde musajja wa Kabaka gy'oli mirembe weewaawo mukama katonda yeebale ate agamba atya musajja wange bamuyita Mutebi Akamada yaate munywanyi wange agwe bayita muhumuza misaki jalise wanya na Everest Mukinawa banage mugamba muti abantu bange bwayo David abantu bange abali embale abali eidinda mu namba la musinza bakalange habibo abali mbitundu gamba ngabuddu masaka eyiriyo musajja bamuyita Isa Kaloddo kale nabali wabweru wegwanga mwena please mbaniriza katika tulumbe gwanga lya Ukraine kutunulira ensonga nga bwebadde naye nga bwe tulumba tuwerabira bamulasa habu center tokola ensobi yonna kiddamu okwerabiraba mulasa habu center ababewayo okulaba nga mukwano gwange bakutuusaako obujjanjabi bwetwogerako bwebwo obwannamaddala era kino njagala okijje ku nze obulwadde obwa arusa ekyo nkikkaatiriza nnyo arusa nga nawe okkiriza nti arusa ekyamazima ziruma okkiriza nti arusa ebyaddala ziboyanya nnyo zikuleetera okufuluma omusaayi jangu abasajja bakusimbe eddagala lya arusa ojja kukkiriza gwe yeetaaga waka mu kisenge bakuyita bunzibiridde osambayo ddakiika bbiri ng'odda wali ng'owejja wejja oddamu ate enkeera omulala n'omusanga yaagamba munnange simanyira bannasigazaako yinki ziri bbiri genda batereeze sayizi mwana wange va wanno ennamba ziizo basange kawempe mbogo okulina n'omuzikiti ne delivery bajikula Airtel kweline ku WhatsApp katulumbe munnange katugende mbasajja bano olyoko okimanye nti eddwaniro lyongedde okubanga lizibuwalamu nti olutalo lubadde lw'amaanyi mu bitundu gamba nga ebyekire ne govu era eno gye batubuulidde nga abasajja ab'eggwanga lya Ukraine nabo mugezaako okubanga beebeereramu abasajja basazeewo ne bagamba kati mugyeyo ze Himaru tufaafaagane n'omusajja kumbe gwe baagala okubanga bafaafaagana naye yali yeetegekera dda mukwano gwange Himaru ezo z'owulira zigenda mu maaso olunaku olwaleero okubanga munnange zitu okwewaanisa abasajja bakulu bano amajja g'eggwanga erya Russia njagala nkutegeeze gasobodde okuba Himaru zibadde mwenda nnambirira asigamba sisitemu yonna wabula twogera ku bikompola ajjukira nti ebikompola bya Himaru twabiraba okuva n'omwaka ogwayita bizibu nnyo Himaru si mmundu ya mutawaana nnyo nzibu nnyo nno nga bw'okiwulira mukwano gwange naye abasajja basobodde okuba nga bakikola ne batuuka okubanga lwakire ebikompola mwenda ebya Himaru babikakanyiza wansi tebakomye kwekyo okumanya Ukraine ebadde zegawanyengeze n'amaanyi mayitirivu ddala budroni bwa Ukraine 43 bonna abasajja basobodde okubanga babugonda ebitundu tugambye ebyekyere ni govu bibadde byakasandali nnyo olunaku olwaleero kubanga n'etterekero erya emizinga awamu n'ery'ebyokulwanyisa ebirala abasajja basobodde okubanga lyonna badirese nga baliseeteeseza wakati mu kuliseeteeza abasajja batugamba beeyambisizza ende gezirizi SU-34 ezo jukira nti Ukraine nakati eziwanda luluso nakati ezasimula bugolo era zibasinga okubanga baloopera bannaffe abamawanga ag'abazungu nti bannange mutuyambe ndowooza ebintu mubiraba
mutuyambe ebintu mubira batibitambula bulungi kati eyo SU-34 yesinzo kubanga bwatyo ekoze si bulungi bannaffe bano botegedde mukwano gwange abeggwanga erimanyiddwa nga eriya Ukraine era kati oluvannyuma batugamba watugenze mu kitundu bakita Tavoluzanka ekyo kisanga mu gutundu gwe Kalikivo ekitundu bakita Tavoluzanka ne kye bayita Verekhine Kamenka ekitundu okiwulidde Verekhine Kamenka ekyo kisanga Luhansk eche Verekhine Kamenka abasajja batugamba n'ekitundu echa Kirilovuka wamu ne yalinsiko ye ebibiri mu Donetsk n'ekitundu kye bayita Siladika ya Balkaya wamu ne Novofedorovuka ne Posechiniko ye ebyo byojja bisanga Zaporizhzhia lwaki ebitundu bino byonna mbikumenyedde abasajja nti bakulaga nti olutalo lugaziyemu ko olunaku olwaleero gwata babadde Kalikiv ne beekuba ababadde Luhansk ne beekuba ne tutuuka Donetsk ne beekuba ne batuuka n'ebitundu ebyezapolizizia kati ebitundu byenkumenyedde obisanga mu gatundu ago mukwano gwange nkugambye Kalikiv Luhansk Donetsk wamu ne Zaporizhzhia abasajja tebakomyeko ekyo wabula batugamba obatuuse mu kitundu ekimanyiddwa nga ekyekyere ne govu eno gye bafunye intelligence balaga nti ani arsenal of missile weapons and ammunition of the Ukrainian armed forces eri mu bitundu ebyo kati eri terekero ne bagenda ne balisobola okubanga mukwano gwange bali gunze era waliwo akatundu bakaita puliluki naye kalikyeri ni govu akwekabadde mukwano gwange eterekero ebyo wabaddewo command ne observation post eno bagikubidde mu kitundu ekyeserebulinanika ekyo kisanga mu gutundu ogwa Donetsk naye nga batugamba eno embeera niwankubadde nga Russia bwesobodde okubanga egituusizza ku bano betwogeddeko naye tolowooza nti bibadde byangu nnyo eri amajaga eggwanga lya Russia Russia yadde batugambye ewutudde naye n'amajaga eggwanga erya Ukraine gagibonyaabonyezaamu ko amajaga Zelensky sebo gatonzewo embeera mukwano gwange ebadde yakasandali ntigana amajiga abannaffe abeggwanga erya Ukraine bwagalabye omusajja omurasha nga bwatyo bwazze nabo kwe kutandika okwebereramu ne bagamba katusukume zino Himaru era batugamba newankubadde nga mwenda ku zo Russia ezikubye naye waliwo ssatu eziyiseewo ne zituuka okubanga zigudde ssebo mu ntwala ebyokulwanyisa by'abasajja ab'eggwanga lya Russia ekibinja ekyanamu ebibiri Mechanized Brigade y'amajja g'eggwanga erya Ukraine yetuuse okubanga efaafagana n'abarasha mu kitundu kya Kuridimovuka ne kibayita Kilisi kyeyevuka ebyo nno jabisanga mu Donetsk People's Republic awonno Ukraine efiriddwa abasirikale 14 Russia efiriddwa abasirikale 32 okusinziira ku musajja mukulu Lutina nti jeno Igori Konashenkov bwatyo bwavuddeyo kubanga munnanga atunnyonnyola waliwo ekibinja Vostok Group of Forces kya Russia kino nga kikwataganye n'eggye ery'omu bbanga ery'eggwanga lya Ukraine erya Russia basobodde okutondawo embeera mu kitundu Marufalpo ekyo kisa nga Zaporizhzhia awo nabo batubidde ku kyama nti akaseera kabadde kazibu ddala naye era basobodde okubanga bakikola ne bakkakkanya ku maanyi ag'omusajja ow'eggwanga erya Ukraine kale nno eddwaniro ly'owuliro eryo eddwaniro eryo embeera y'olutalo bwetyo mukwano gwange bwekyafaananyi naye nga nkweyanziza olw'okuba nti okyali mugoberezi mulungi wa KSO.